gambirawo omusawo yali yabagamba dda nti glory yatagenda kusimatuka kigiza abadde bakimanyi abajjanja byonna babadde bakimanyi nga n'omulwadde akimanyi kati omulwadde yali takimanyi kirabika ekyokuba nti tajja kuwona naye yali akimanyi nti alina kansa because we namubuuza owulira otya yaŋŋamba balisita ekituufu ninaki nina kansa bwe yakiŋŋamba ono amujjanjaba kwe kumpita naŋŋamba balisita bannange oba ani yamugambye because baatugaana okukola ki okumugamba naye ekitegeeza buli muntu abaddewaawo mu ddwaliro abadde akimanyi nti omwana mulwadde tagenda kuwona that is it this is why n'ekyokumuzza ewaka kyali tekisoboka because yali ali just ku time ng'etikinga butikizi nga anytime asobola okufuna obuzibu of which tali tebasobola kumukkiriza yali ku stage three eyo stage three kasitogitwako beeba eweddeyo kati ebbiru yeddwaliro awo ennaku zaabadde waawo ani abadde agisasula kati biru yeddwaliro ebiseera ebisinga omuntu wafaano mu dubai biru bagiweevinga basolo giweevinga kati zino sene zibadde ziyambako okugulira abantu abaddewaawo lwakuba abantu abasinga okuny waliwo abagambye mbu baatumye emmere ne batumye emmere nga waderivale abanjayo diraamu 10 nawo gwe waderivale embwaggwe gwata badde talaba gloria ku intaneti tosobola kuleka mmere ya diraamu 10 balisita bano be babadde bagulira emmere ababadde awo okuliraana obulwadde babadde bamuyamba ki tesinnabakugamba gwe kabaata omulwadde ate yabadde agulira abajjanjaby' emmere omulwadde yawadde agulira abajjanjaby' emmere era byannaku naye ate byebyo bwe byazze gloria tiktok mukama katonda yamujjuludde yavudde mu bulamu bw'ensi eno olunaku olw'eggulo era nga yafiiridde mu ggwanga lya dubai gy'abadde abeera wabula abantu bagamba nti yafudde bulwadde bwa kansa weewawo nga abasawo bo babadde bakimanyi era nga babuulira dda abafamiry abamujjanjaba nti omwana wammwe tagenda kuwona kitegeeza nti abakadde kyabaguddeko bugwe babadde bakisuubira naye ate nga kaseera kannaku nnyo mu budde buno okubeera nti omwana wo akugenzeeko kale waliwo purosesi y'okutambuza mayiti okugijja mu ggwanga erya dubai okugireeta mu ggwanga erya uganda era ab'emikwano gya gloria be bawoomye omutwe mu nteekateeka eno okulaba nga batambuza mayiti ya munnaabwe okugikomyawo ku butaka asobole okugalamizibwa ku bijja bya bajjajjaabe nawo gwe waderivale embwaggwe gwata badde talaba gloria ku intaneti tosobola kuleka mmere ya diraamu 10 balisita bano be babadde bagulira emmere ababadde awo okuliraana obulwadde babadde bamuyamba ki tesinnabakugamba gwe kabaata omulwadde ate yabadde agulira abajjanjaby' emmere omulwadde yawadde agulira abajjanjaby' emmere era nga bamunyenyako bati balawo baalaba bamubuuze kati ekiddako bali mugere munyenya amatako gaabeewammwe kati bagenda kulyawo kitegeeza abalumiddwa bangi bangi awo sinnabala gye bagenda kulya naye amazima gali nti omulwadde yawadde asasula biruzi ng'era emmere bwe gye bagamba tubatere ku airtel oba ku mta omulwadde anyigamu ati kati ababadde awoabo gloria babadde agulira emmere tebakola awo kyesijja kulimba saala kugenda mu bulamu bw'abantu naye bonna ababadde waawo mu ddwaliro mwenne omulwadde yabadde abaliisa simanyi kiddako mu bulago bwammwe ekitegeeza tayimu ya lanci bwebadde ngaena atera otuuka ng'oli agenda okulaba omulwadde kati owulire otya tukukyuse kuba wennera abadde agambye bamutumizanaye nga bamumanyi bulungi amannyo maki tebali amutumiza kyennyanja
Tanda chinyewa cha kuuta. Onori nyama. Omusawo ya gambi olie proteins. Ani ya gambi putezili mnyama muka. Awa ya madu wabanyika. Kabata wajaja yuwe na magazi. Nakube simu na ibabuza. Omulade kuletele yo chingata nanzi na mu. Agambi omuletele KFC. Spice. Omulade ategele spice. Netali usi. Kamula itamute. Kati wabitu wala. Nagenda zeka. Zetimo mpita musiru. Omulade kwa mpiti de alio ubi. Nyenene spice. Oba dotia. Ndawa gambi na wote chigayi. Kini obuza ache chibuzi. Walo mkwano joja agamba sumi namba chumi. Bati momu manya. Akuba paka kunyama tasaka. Namba eri 0 musanvu. Atano.